Wow. Kakati abalubaale tuzze tubuuzibwa, omuntu n'akubuuza nti Etanda waliyo ki? Etanda bakolerayo ki? Kakati waliwo n'abatannaba kubuuza naye nga mulina ekirowoozo ekyo, kuba muwulira nnyo tusomesaayo Etanda. Tusomesaayo abasomesa ab'enjawulo bangi, tusomesaayo. Etanda kiri ku lwa Mutiyana Road era bayitawo Etanda wetuviiramu siteegi ya Nakanyeenya. Bwe tuvaamu Etanda awo ng'omuntu ogenze Etanda oba ogenze waani? Tuba tugenze wa Kabaka. Kabaka Semitala yonna ku mbiri zaffe gye tuzizimba yatuwa obuyinza obututuuzaayo n'okuzimbayo. Ssaabataka bw'aba takkiriza tosobola kubeera kubanga ttaka lye. Yonna omusawo gy'ali wanawa buli omu atudde mu buyinza bwa Kabaka. Kabaka Walumbe Etanda. Walumbe Etanda mwannyina Nambi ye yamuleetako. Mwannyina ye yaleeta Nambi ye yaleeta mwannyina ku mutala Ttanda. Ttanda eyo tugendayo wakati mu kusoberwa. Walumbe Etanda bw'aba alumbye nga bw'owulya Walumbe, erinnya lye yayitabiramu okulumba ebika byonna amawanga gonna. Teri mawanga bantu gye batafa. Eyo gye batafa ewatali Walumbe ayawula mabala ti bano beeru bano baddugavu, asigala Walumbe Etanda. Etanda Walumbe ono bw'akutabukako ku kika atta abantu, alya abaana, embuto zivaamu, abafumbirwa tebafumbirwa yabawasa, abaana banywagala, abanywa omwenge, abakula ogw'obwenzi. Walumbe Etanda y'ayina obuyinza obusobola okukkakkanya ekitundu kya Kabaka ekya Kinene Ennyumba ewammwe. Ekitutwala ewa Kabaka tuba tugenze omukkakkanya, okumuwa ebiweebwayo nga bw'olambula mu bw'ensi. Tulina olubiri olwa Ssaabasajja Kabaka Mwenda Mutebi Baffe Mengo. Mengo buli alootayo omanya ndoota Kabaka Mengo. Abantu baatwalanga ebibbo ebijjudde ebibala ebirungi, ebiweebwayo, emikeeka, ebyokulya ebirungi, enkoko, ensolo, amabaasa. Buli muntu yayagalanga nnyo okutwalira Kabaka we ebirungi. Ku mulembe guno gwe tuliko obuyinza bwasasika. Obuyinza bwe busasika obwakabaka ne butabuka olw'embeera ey'ensowole eziri mu nsonga zaffe zino, Kabaka Walumbe ne yeddiza obuyinza bwe. Abantu abaagendanga mu mbiri nga batutte ebiweebwayo obudde buno tokyabalabayo, kubanga ne bw'onoosikira ku makya ng'obitutteyo bagenda kukomya ku mulyango, tojja kutuuka. Obuyinza obw'obulabika ne budda mu butalabika obwakabaka ono Walumbe Etanda ne yeddiza obuyinza bwonna, kubanga kabaka ow'obulabika talaba kabaka mu maaso. Kabaka ne kabaka tebeeraba. Kabaka oyo tagenda Ttanda. Era abawanooza batugamba nti ne waba ayita ku luguudo okwo ng'atuuse mu kitundu ekyo ye bamubikka ng'ayita mu matwale aga kabaka oli Walumbe Etanda. Lwaki? Kubanga y'alina obuyinza obusobola n'okufufuggaza obuyinza obw'obulabika bwonna n'abweddiza. Tugenda ewa kabaka ne tutwalayo ebintu bye twatwalanga. Bajjajjaffe bye baatwalanga Enmengo kati tubitwala wa Kabaka Ttanda, kubanga tolina wakubiisa kubituusa. Kabaka Walumbe Etanda bwe tugenda ne tutwala ebiweebwayo bino nga ebyatwalibwanga era abisaba, emikeeka agisaba, ebibala abisaba, engoye azisaba. Obudde buno ebika byasigalirawo kuba tetulina buddukiro. Olwo kabaka ne yeddiza obuyinza bwonna, kubanga bw'atuluma ne tugenda ewuwe ne tubikkirira ebitundutundu eby'enjawulo.
tuleetebwa okuba nti atuddiza ku mirembe n'awooyawooya. Naye ky'oba omanya ng'ogenda Walumbe Etanda, Kabaka Walumbe ono si wa kika kyo wansi yonna. Okuva obudde n'obuddo ffenna tuzze tusangawo omutala Etanda, tuzze tugusangawo era ne tukulekawo. Omulembe gwaffe si kwatandikidde, tumusanzeewo, kubanga okufa tekuzzeewo jjo oba leero. Tuzze tumusangawo wabula nga tumulekawo. Kyova olatuga nti misange, tusangawo misange ne tugirekawo era n'omulala n'agisangawo. Kabaka ono Walumbe Etanda adda mu kitundu ekya Ssezimu. Oba osamira Ssekabaka, oba osamira mulangira ki, oba osamira balangira ki, Bassekabaka ki, bafu baafa. Era obwa Ssezimu tubunoonyeza bwa Walumbe Etanda. Ssezimu aba ayambadde emizimu gyonna. Azze okukola n'ottaanya ekyo ky'ojje okukola gwe ng'akuteera omuzimu gwo, ng'oddayo ewammwe ng'osamira omuzimu ogwo. Oba nga gutandika okukulambika, nakolanga kino, genda egindi, twale kino. Oba Ssezimu oyo bw'aba akuteeredde ekifundikwa kya jjajjaawo nga kya kika kyammwe kusamira ku kika, ng'oddayo ewammwe ng'osamira ng'ofuna jjajjaawo omulambisi anaakulambika. Walumbe Etanda bwe tugendayo mukimanye nti tuba tugenze mu kitundutundu kya nsi, si kabaka wo. Nga bw'olaba obulabika buno nti kabaka omulya mmere yeddira muziro gwa nnyina, ne kabaka ku kabaka bulamu kojja ffe, kojja. Lwaki oli yeddira omuziro gwa nnyina? Ebika mwandikaayanye nti ffe tuvaamu kabaka, ffe tuvaamu kabaka. Kale kadde mu muziro gwa nnyina byasangibwawo. Ennono eno etambulibwako mpaka ne mu bulabika mwe tutambulira. Olw'okuba nti bannaffe beekyusa nti tebamanyi nnono, tebiriiyo, ebyo sitaani, ne bagenda mu nzikiriza zaabwe endala, omu n'adda mu ndala n'adda mu ndala, naye ekituufu baba bakimanyi nti ennono gy'eri, batya buti kunnyonnyola kuba ebibuuzo bingi. Era omuntu yenna kimanye nti ekikutwala ewa Walumbe Etanda tuba tugendayo okukkakkanya ebitundutundu bino ebikola ki? Ebyatabuka ku bika byaffe. Walumbe atutta, Walumbe atuluma, Walumbe atwonoonera emirimu, atumma enzaalo, abaana abalya, atuggyako emikwano, atuggyako buli kirungi kye twegomba mpaka ng'omaze okumumanya. Kubanga kabaka ono Walumbe ono ye byomere ye yeddiza byonna, ye byonna, ye byonna. Yadda mu Bukasa n'osamira ekyeru, n'adda mu Buganda, n'adda mu Bunyolo. Bw'oba ng'osamira Lubaale, kimanye nti Ssezimu ono y'alina okukuteera obuyinza obwo ogende osamire ebitegeerekeka. Naye ky'olina okumanya nti Walumbe Etanda yakkira mu kika ky'Abangeye. Omutalo ogwo gukulirwa abantu ab'Engeye. Era bwe tutuukayo, wadde ng'obuyinza bwataabuukana, naye obuyinza bwo mu butalabika busigala we buli, naye mu bulabika bwataagulataagula abantu. Ebyenfuna byayonoona abantu. Bw'oba ng'otambuza nsonga ng'ogenze Walumbe Etanda, tolowooza nti yenkomereddeyo. Kye kitugambisa abantu nti mufune ng'abakulembeze abakulembera mu nsonga zino nga mukola Lubaale wammwe. Bw'oba ng'olina omukulembeze ng'akulambise n'ogenda ewa Walumbe Etanda, kimanyi ogenze omubisse, oba otutte embuzi, oba otutte ente, oba otutte enkoko, olina okubaako omulambisi jjajjaawo gy'onodda n'ottaanya ebitundutundu bino byakuteeredde, kubanga ye Ssezimu. Bw'ate omuzimu gwo gulina emigenzo, gwalina ejjembe, gwalina Lubaale waagwo, gwalina abalongo, gwalina emisange gyagwo gye gwasamiranga. Walumbe Etanda bw'oba ogenze omutambuza, genderera nnyo ng'okola ekikututteyo, kubanga bw'onoobuuka amacco ojja kusitula by'otajja kusobola, kuba ye kabaka mugagga, byonna abirina. Ky'oyagala kyakuwa, ky'osobodde okutambulirako kyakuwa, kubanga oba okyetaaze, oba osaalimbidde by'otajja kusobola. Kimanye nti ewammwe gy'ova waliyo emizimu n'emizimu egimu egitaakola nako wadde, wabula gimpulidde kamenya
mbadde mpulire neeyitira kkubo jjereere mpulidde eŋŋoma ne gijja. Bw'abanga kati akutissa ebintu ebyo oba ogenda bitwala mpaka wa, kyekikulambikibwa nti olina okuba ne jjajjaawo omulezi w'onoosuusizanga emigugu egyo, okyuse emigugu egyo osobole okwetikkamu emigugu egigyo. Olina okuba ng'olina olubiri lw'otambulizaamu ensonga. Kabaka bwe yali ateekateeka omutala gw'ettanda yateekateeka ennyanga n'ateekateeka n'olubiri, ng'era lukulirwamu ab'engeye abalutuulamu abaluddukanya emirimu. Olwandibadde lukulibwa omusajja atuula mu kitundu ekya Kabaka mu bulabika, eddoboozi lya Kabaka mwana atutuusizako amaloboozi, ne kuddibwako omukyala eyandibadde nnambi mwannyina, ne kulyoka kuddibwako omukyala omuwase ajja obuzi gwe tutwalanga Nabinene. Kyokka omulembe guno tekyali lubiri luteredde luyinza kusangamu migenzo egyo nga gitudde. Ojja kusanga eyajjanga Nabinene nga yajja kulamula mukyala muwase nga naye akulaga nze nkulira kuno, ne yeerabira nti omutala gw'abangeye. Kyokka olubiri lw'abangeye naye luleeta ebika byonna. Bw'oba ng'oli mwa kika kirala wa kika kiri era okimanya nti nnina okugendayo kuba oli yessezzimu. Bw'aba yessezzimu n'ekikyo emuzimu n'ogugwe yaguyina. Kati bw'oba ng'omanyi nti otambuza ensonga ezo era ng'oli mu buwangwanannono, mulimu ebintu byotalina kwerabira. Bw'otuuka ku mutala ogwo kola ekikututte, bw'okimaliriza oddeko ebintu ebirala nga bwe birina okutambula. Bw'oba omaze ekyo sooka otambule odde emabega gy'ova. Bw'otamanya gy'ova ne gy'olaga toyinza kumanyaayo. Olusozi olwo tulugendako, waliwo w'otakkirizibwa kufumba kijjulo, w'otakkirizibwa kusula, naye ku mulembe guno otuukayo ng'olaba w'obadde omanyi nti tebasulawo ng'ate oli wasuze. Walumbe Etanda atuyita kututeera byaffe, atuteera omuzimu gyaffe gigende gitulambike bye gyakolanga. Ensonga ekulemesezza ng'ekulemye okukola ku mutala Ttanda, tofuuka nkonge yaakwo. Kabaka ye Ssemitala, ye Ssaabataka, era ajja kutambuza akulandize akutuuse mu kiko ekyo kye wali olina okukolamu omukolo guli gwe baba bakulemesa ku lusozi olwo. Bw'oba otambuza emikolo egyo gyesiga nnyo nti omusambo ogwakuleeta gukwagala nnyo era gukulaba n'okusinga ggwe w'ogulaba. Ojja kunyumirwa nnyo lubaale ng'otambudde mu nnambika entuufu. Ojja kuwona empalana z'oteeka ku bajjajjaabo abakulembera lubaale nti bannemesa. Ojja kuwona okwetikka obusungu obutalinamu makulu kuba bangi bagenza okugezaako ensonga ne zibalema ne beekwasa bannaabwe. Mutala Ttanda bw'ogendanga n'okola lubaale n'oggyayo omugugu gwo ogwa jjajjaawo n'akulaga bw'olina okugulambika, ofukamiranga mu nnyumba ne weebaza jjajjaawo kuba si kyangu. Bangi bagenda kuttaanya kufuna birungi, baamaliriza bafuuse baakwo n'amataka bagaguze, n'abalala bafuuse nga abataka baakwo baafuna obuganzi kuli ku bifo, ne balowooza nti gye baava tewaaliyo buyinza bubakuuma. Bajjajja bwe baali babateekerateekera okuba ne badda awo ng'abawambe. Mutala Ttanda mugendengayo, mubikke Kabaka, mumuwe bingi, mumuwe ebirungi by'aba baloosezza, naye temwerabira nti ggwe ky'omanyi ate n'omulala ate aba akugamba kibi. Ggwe ky'okola oli ajja kujja agambe si bwe kityo. Bangi bajja babagamba ye mubikka biki, waki mugenda ne mubikka Kabaka, ggwe woba weebaka teweebikka, okwebaka kufa. Bw'omanya nti kufa oli waddembe Kabaka okukuyitamu enkya ne bakubika n'ofa. Abaana babo we beebaka obabikka. Mugende nga mubikkirire obulongo obwo obw'abajjajjaffe. Ku mutalo ogwo tetwakolerangako mikolo nga bw'olaba kati. Abantu bagendangako abakolanga emikolo egy'omunda baabanga basawo, be baamanyanga eby'omunda, beene be yabuuliranga ensonga ez'omunda. Abasajja abamanyi gye bali, abakazi abamanyi gye bali, naye kimanye nti si mwenna nti mujja kumanya emigenzo gya beene. Kubanga bwe muzze bumanyaako ebitono, mulimu ebintu ebisomesebwa ku mitimbagano kuno nga byandibadde byama eri oyo omusawo
ng'ajja kigamba muntu we azze okukola omukolo. Ate n'abantu b'okyazeewo tosobola bibagamba bonna kuba abamu bawumba tuutu. Ojja bagamba nti kino bakikola bwe bati, kabaka bamukola bati, kuba kabaka madaala tupanga mapange. Kabaka bulooka bulongo, ennyumba togizimbisa bulooka emu. Ojja oteekako bulooka emu ku emu paka wooweza ennyumba. Ojja oluka omukeeka olusansa oteekako lumu ku lumu paka lwoweza omukeeka ogwo. N'oluka ensandaggo ne weekeja n'ogusona. Kabaka waakuluka yeefuulira mu bitundu byonna kyefuula. Lye jjiini, lye jjembe, ye lubaale, ye mulongo, ye nantawuuna, ye kiteerera, kwegamba amannya gonna agayina. Bw'oba ng'omanyi nti ogenze ng'osamira kabaka wano ku buzaale, tosobola kutereeza kabaka ku buzaale nga totutte wa kabaka biweebwayo. Gwali ew'omusawo ng'okola musambu ogwo ng'okola kabaka, naye nga bw'oyogera ku ttanda akugamba toddamu kwogera ebyo bya baluutansozi. Awo vaawo, oyo si musawo. Obuyinza yabujjawa ng'oli ye Ssaabataka, ye byomere, ye buli kimu yabujjawa. Ate mukama wo w'omala ovaayo ate ovumirira muvumirire. Ensonga zino tuziggyemu okweyagaliza, okulowooza nti oli olubugo lwagulo otwale wa kabaka we yandizikuwadde bwe bugagga bw'obadde okomako. Kabaka mubikke, muyina embugo bakyala mmwe mu magulu gammwe. Embugo ezo kabaka z'abasaba lwaki temugenda ne muzimuwa kuba tonnaba kutuuka kumanya kuvuunula lubugo olwo lutegeeza ki. Bw'aba akusabye endeku oba nsaka y'amalwa gitwaleyo osobole okuggyamu amakulu agavuunukira mu ekyo ky'otaddeyo. Obulabika bwe bukola obutalabika. Kabaka Mutebi Baffe ali ku ntebe atudde, obutalabika bwe bwa Kabaka Walumbe Etanda. Bwe butalabika tewali amulaba, tebakulimba. Ffenna tuloota muloote. Najja n'akugamba ekigambo ky'asiimye okugamba. Omulubaale bw'oba oyambadde ekifundikwa kya jjajjaawo ng'okakasa nti wakyambala mu bujjudde, jjajjaawo muzimu atandika atya okuvumirira mukama we Ssezimu ng'ate jjajjaawo yafa mupangisa eri kabaka Irandiroodi ye Ssaabataka ow'ettaka, ye yamuwaako kapoloti ke yeebaseeko. Omuzimu ogwo oguba guvumirira mukama waagwo, ezo ensonga teziba ntuufu. Omusamba guno ogwa Walumbe Etanda oba osamira Ndawula, oba osamira Ssewamala, oba osamira Musambwa ki Guluddene, oba osamira ki, oli ye mukama waffe mu bitundutundu eby'ensi ebya waggulu. Ebyensi kuba ensi yonna miranga, abantu basiiba bafa, accident zikuba, buli kimu amalwaliro gatta. Abantu bangi bali mu malwaliro nga balwadde endwadde, bali ku bitanda naye ng'ekitanda ye mutanda, ye kabaka bulamu Ssaalongo, ye mutanda. Ebitanda ebyo weebakiridde wandibadde okimanya nti omutanda akuluma, genda osamire omutanda, mutwalire ebibye onookufa ajja kukutta. Walumbe Etanda, lwaki abantu bagamba lwaki mugende wa kabaka ye mubikka ki? Genda mu malaalo ge wammwe. Amalaalo g'ogenzeemu ye yabatta. Ate yabatta tomutegedde. Olowooza bano bagenda kugamba ki? Ssezimu emizimu gyonna aba yagikwata nga giri mu ngalo ze. Bw'ogenda Walumbe Etanda kakasa nti ky'ogenza okukola ky'oba okola. Bw'oba okomyewo kakasa nti ky'oddayo okukola era yakikuloosezza. Bw'oba tokitegedde omusomesawo n'akikuvuunula, tambulira ku musomesawo ky'akugamba. Bw'aba akusudde y'aba akukubye ekigo omusango guba ku ye teguba ku ggwe. Kabaka bulongo, tewaliiwo bulongo bwe mukola. Obulongo baana, bw'oloota abaana oloota batambula, ndoota abaana ba neiba, abaana b'ozaala, abaana ba muganda wange, baabazaala buzaazi, baamala kukola bibi ne bazaala abaana abo. Ebibi bye baakola ebyo baasigala bwereere ne bazaala abaana abo. Kati gwe aloota obulongo ng'obulootera mu baana, kimanyi Walumbe yakuyingira n'akuleka bwereere. Obwereere obwo olina okubuggyawo ng'oyita mu migenzo. Ate abantu abaliko obuyinza kambabuulire, omuntu bw'oba oloota ebirooto bino, bw'oba oloota ebirooto kakasa nti buli kirooto ky'oloota mu nnono gyekiri, buli mukolo gw'oloota mu nnono gyeguli. Gwe ne bw'oneewalawala bw'oti ne weebalabala n'oyogera nnyo n'oyogera kino n'oyogera kiri, buli mukolo gw'oloota mu nnono gyeguli.
era ffe abamanyi bwe tulaba omuntu ng'ayogerayogera kino tuseka na busesi ne tukwewuunya. Ekirooto ekitaliyo kyempakanya ye muntu nti genda osale omwana w'omuntu omutwe, ekyo tekiriiyo. Genda oteme gundi ejjambiya omuggyemu olulimi, ekyo tekiriiyo. Naye ebirooto byolaba nti bisoboka ng'obiroota, ekyo ekirooto ky'okutema omuntu kiba kyakuvuunula. Omuntu omutemyeko omutwe, vuunula ekirooto ekyo, okimanye nti ekirooto kino kyendoose omutwe kitundu kya waggulu. Bantemyeko omutundu ogwa waggulu, omutwe ogwa waggulu nsigazza kitundu kya wansi. Ye wali omutima, ye wali emikono, ye wali ebyenda. Ensonga ezo dda ku buzaale bw'okola ensonga ezo, ekitundu kya waggulu aba kikuggyeeko. Ate najjamu n'ekirooto kino nti ejja kuloota ng'otuga omuntu bw'oti, ng'akulaga nti bw'otontegeere kijja kutuukirira, ojja kulinyibwako ekizimuzimu ogende otuga omuntu oyo ofiire mu nkomyo. Bw'oloota ekirooto ng'otemako omwana omutwe, bw'otaagenda okukola mikolo gya Kabaka ajja kuteekamu omutima okole ekintu ekyo ofiire mu nkomyo. Ebintu ebirootebwa mu nsi gyebiri, mu lubaale gyebiri, mu buwangwa mwebiri, abantu batya buti kubasomesa kubalaga nnono, kubanga ne bye mutegeddeko ebitono mubitadde ku mitimbagano, mubitadde mu lwatu, ate nga lubaale mugazi. Mukkirize mugaane kye mbagamba nti tewali ayinza kuyiga lubaale ng'ali ku mitimbagano. Omanyaako bumanya nti nafa dda kangende neenyoonye, n'otandika okutegeera biki by'olina okukola okwetereeza ng'oyingidde mu sisitimu. Omwana owa P1 tosobola kumanya bya P3, era omala kusoma n'otuuka mu P3 n'omanya nti basomayo bino. Kati muleme okuba ng'oli wa P1 ate oyagala okumanya ebya P3, mutuleetera nnyo obuzibu. Bwe mufuna okumanya kwe mumanyako, ogenda n'ozimba ekintu n'okigezesa, n'okizimba, n'okigaziya, ate ng'ekituufu temumanyi. Abantu temumanyi nsonga. Abamanyi ensonga baavaayo dda mu nsozi bali waabwe batudde, baazimba embiri, bajjajja bwe batudde mu mbiri, bajjajjaffe tubategekedde, obulamu tweyagala, tuli bulungi. Kabaka aba asiimye, bw'asiima kwe kukuwa essanyu, bw'atasiima bye bidaala okugwa n'embaga. Mweyongere okutambuza ensonga za bbaffe nga tuyita mu mitendera gy'atuwa ng'ayita mu ndooto. Bw'ogenda mu bwawalumba Etanda kimanye ogenze okukola jjajjaawo bye yasigala tattaanyizza, ku byo bye yamala tobiddamu, okola byasigala mu kkubo. Tugamba tuggyawo mabanja g'abajjajjaffe, ate bye yasasula oyinza okugakola. Manya nti ogenza okuttaanya amabanja ago ogaggyewo, ate weeyongereyo n'obulamu obulala. Abantu 100 musobola okugenda ku mutala walumba Etanda ne mugenda okuttaanya ensonga oba kubikka Kabaka kampita okumpimpi n'ogenda okubikka Beene, abantu 100. Naye abantu 10 be bayinza okufuna okuwona era ne bataddira ddala ku mutala ogwo. Abantu 9 nga bakyalina okuguluba n'ensonga, ate bonna be baguluba tebagenda kutuuka mu bwamuwanga jjajjaffe. Abantu bajja kuguluba batuuke bafusigale abantu 5. Abantu 5 abo nabo babeeko we balaga batuuke mu bantu 3. 3 babeeko we batuuka basuuke mu bantu 2. Mu bantu 2 omwo muveemu abantu 7. Kabaka b'alina okubuulira ensonga ze. Ndya ntya, nyambala ntya, kiki ekiwonya kino. Beebo bwe mulaba abasawo abazaale ab'obuzaale wansi abaliko ennyingo egatta obuzaale n'obutonzi, n'ogenda ewuwe ng'oloota omukolo gwa lusozi n'akugamba kolerawo kino, gwe n'ogamba nkoleyo omukolo guno naawona, omukolo gwo naaligukoledde waggulu. Oyo aba yakkirizibwa era yaweebwa obuyinza ng'oli akolawo omukolo, Beene nga yawandawo eddusu lye kyakoleddewo era ne kiwona. Abasawo bonna abali mu nsi mu ggwanga muno si bonna nti batuufu. Wenzizengera olugero luno, abo 7 abo be basawo bwe mugamba bane omusawo w'egundi akola, omusawo w'egundi awonya. Okolerawo emikolo gyo n'owona. Kyokka ate ne bano bonna abaavaako nabo bamanyi baakola era balina gye baateeka ebifo byabwe. Kati mmwe bannyabo bassebo gye muwaŋŋangukira eyo ne mutambula ne mumaliriza eyo ne mugenda okutuuka mu balala abo 7 abaafuna obuyinza obwo nga mukooye, obeera olowooza byakukozesa ate tujja kutereera kuba wabikola dda. So abantu ffenna nga bwe tukola si ffenna nti tusobola okubaako obuyinza mu bifo byaffe obutikkulako abantu ebibafuga. Naye kye nnina okukkiriza nti mulimu abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi abasawo bannange, abasomesa bannange abaliko ennyingo ng'ogenda ewuwe n'okolerawo omukolo era ne guba ekyo.
abaamanya ebyama bya kabaka nti babikola bwe bati. Ate kabaka ebyama bye bingi, gwe n'omanya nti kino okitegedde nnyo nnyo ng'enkyakuleetera ekintu kitini nnyo bwe kiti ng'ate obadde tokimanyi. Kyova olaba bakugamba nti okuyiga tekukoma, okusoma tekukoma. Bagamba nti omwana omuto atenda nnyina kufumba, atannayitaayita yatenda nnyina okufumba. Omwana omuto gy'amanyi enkuba gy'etonnya. Kaakati abalubaale muba mukola ensonga, mukimanyi nti mukola ensonga, naye mmwe mwennyini mulina okubaako okumanya n'okutegeera. Mukowole bajjajja mwe babasemberere, babalage we mukoma, temunaawuza nnyo bye mutajja kusobola. Walumbe mugazi, kabaka mugazi asobola okukuluma naye ng'akubanja just kintu kitini nnyo bwe kiti nga kye kikukutte ne kikufuukira ekizibu. Kale omuntu obanga omanyi nti oli mu bwanga n'ennono, kola ebintu osobola okuba nga ogaba obujulizi nga bannammwe abalala bwe bafuna okwesiima. Weewaawo.